uwetegereza obulungi alongosa mukazi watu nejala ekigambo kibasoka kunyumya wawo ongambye omukazi omwagala nnyo maama naye ndaba ebintu byebogera bya kisulo nnyo ebintu biri awo onanyonyola nga bwe yakuwa apetite kota kijjeina apetite yo maama nasooka abanga asirikiramu era obalaba baabo balaba kitegera mukazi yemulugunya ne maaso gaki nga maama wo yemulugunya yemulugunya wange talina ssente ennaku ensinga okunyuma ate nga nja kumwagala naye mwana wange weegendereza ebintu emu oyinza okuba omwagala ku mutima naye ate ebizibu ne bijja maa Ronald mwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange naye Hassan ye tujja kumubba tujja kumubba naye mwana wange olina okukola obwongo ng'obba oyinza okumubba ne bireeta obuzibu olina okuba n'obwongo mu nsonga eyo I'm going to go to the house. Naye gwe olina okusalawo ekiri eri okuwayo omutima gwo nja kuguma kubanga Ronald naye akimanyi ningamba owaki maama wakuza abaana ebyekyo olwalabye maama ayagala nnyo muwala we era amulabirira kati otuvuddewo kusuubira oli wetegerezaawo bulungi kati tewaita akaseera kawanvu otera okukyalako ewaka ofuuka mugenyi makaago webakukuba ekyali olozaane wansobera Kwenda mya dagerwa nako. Njogera. Mama. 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 Wanje mtabani. Nduse. Anna sanzo kula bamnange. Kale mama. Era desibo. Kale mama. Wasiru tani. Muli muti eno. Muli mulungi munaye. Njebaleka emirimu. Si mibi. Ntambula bulungi. Bwe bulungi. Iye liyita ali atya? Tatabadde bubiriita. Ali bulungi. Ali lidda wayi. Gyali eyo era nsuubira akuwulira. Munange bweyingira mu nju oli awo otuuse ekikwaniriza kuleeta mbeera era lwesibireese nnyo lwesibireese siyingira omukazi wuuno akasukira omuliro akasukira omuliro aha zemama nfaayo ntulewa ebigambo nga mubadde mwogera bingi Munnange akumbuuziza nti oli wane mugamba gy'oli era omuli. Maama naawe osobera. Kati ng'ono gwe mutubula babiri munyumye. Lwaki teyankubidde si munangamba abunnajja. Ate nze nategedde nzambuuziza liitaali wane mugaaja ali mu kitengi. Avevenga. Munnange ye aleese ki? Mwana wange. Aleese ki? Wano tuyina ki? Ebintu byonna bye yaleeta byonna byaggwawo dda! Maama oli aki? Amaama gwe wetunulidde akuleetedde ki? Munnange simanyi ayinza okuba atudde ngeriyo oba abireeta oba eriyo omwami abireeta sitegedde. Nze mbeewuunya! Wonaana n'ogonda? Munnaye ate mutaba Buli kimu ayombera kiyombe. Naye nga maama agezaako muwoyawoya agezaako muwoyawoya. Maama we yamuwoyawoya ng'eno omukazi bw'ayomba tekino nze kirinze kirinze kiri. Kiraba. Kitegeera. Kakati mwana wange ebintu ebimu oyina kyembadde nnina okola badde yagala nzigyemmwe mwesindeko kona kimintu byo mutabani wange. Nze maama temunnyumiza talina na by'aleeta wano talina kati aleese eki? Oleese ekisimu. Ky'ogamba nsobola okujja nga siina kyendeese. Kati kiki kyoleese? Gw'osobola okukyogeramu.
Buba mukwana.
Ne kasita shugwecho. Olaba kale kankubulire. Olaba ne fulanti kale nzo bandi mugezi gezi nnyo mwebi ebintu e. Naye ate wansinga ko. Ogwangu bwe wakozesa muko. Bwali bwa manyi. Kale oli bwakutunulira bwati embeera. Takulaba mu bwangu bwe butyo kuba nti nno. Wali badde osobola okufunisa mwannyina z'olubuto mu bwangu obwo kale eri oli bw'aba akutunuulidde. Naye wandaga nti buli musajja wa mbavu. Kugamba ngambe nti osiimye. Mutuufu. Mulimu gwe wakola gwo gwa ttendo. Gwa maanyi kuba nakwewuunya nnyo. Oliwo n'abaali mwanyi. Naye ate wandaga nti amuko ebintu ojja bisobola mwannyinaze. Ojja mukwasaganya bulungi. Kati ye mwannyinaze ali mukyala wange ali atya? Ali awo tali bubi. Tali bubi mu mbeera ze. Ali bulungi era abeera akufaako njogera ye bw'aba ayogera. Alaga nti nno akwagala. Ate bwe nzijja nsammula eri. Yeri tabwate kuvanga mwana muto we daluli amulemera mu kati ate we yagata kono kufuna olubuto na beranga mulalula lukale bwato naye nga akwagala akwagala nnyo era nze mbeera twogera naye alaga nti nga oli mukwano gwe naye lwa bino bino byojja na neyesungusula n'akwekubyakubya wa yeeyisaako bweyisa akwagala era nze mbadde naatera nakugenda nga saagala kunamulaba ayinza okuntabukira edda eita yakwagalira ddala kitegeeza nsobola nosula kakati mukoba oba ogenda kyogamba lino kuba nti wewayiseewo obuyisi likubo ligenda ku luzzi wakyadde waka makaago kakati ate ogenda oba olaga wasula nsule nsule mbawulidde watandika ddi Donald watandika ddi ye omugamba okusula agenda kusula wa era asula naawe muka ekisenge olinawo kopi gy'ogenda omugulira muno mbwate kitanda kye kiikiri wali eri kino kii kino kyange nze kyogambe nenju hoolo nti temuli bisenge nze okubeera n'ono sibaawo wabeera ono bbaawo naye nkugamba nti nno tugenda kubeera mu buliri ffenna ate naawe donadi ate onsobera muko Muko tusooka sijja bisobola bino kansooke neetegule. Muko tewaali genze waali suze. Sigala. Watandika ddi? Kyogamba oyo omusajja tomwagala. Kati wenna amala okumwagala ng'olyoka ogamba ate kati oyagala eyo ng'otandika ebbuba ndi mukwegobako kisajja. Tufune kasente gwe mwenyini gwe wamupangira tufune kasente uyo onabeera mu mbeera eyo paka ddi ki kyotamanyi oli musajjawo ndeye taata w'olubuto luno kyogamba wamukyawo tokyamuoyagala sente nzeeyo omusajja tulya sente naawe mwenyini okimanyi ekisajja wakipanga tufune kasede gweyago naabeeramu abo pakati omusajja mwagali naawe oli taata wa lubuto taata wa lusi gwe taata w'olubuto taata w'olubuto omwerayidde nekimanaye oyagala nakwonooneka tomanyira nannyini lubuto wapanga ekintu tulye sente oli mukoddomi wange ati mukoddomi wo nga muli babiri mukoddomi wange era ye taata w'olubuto lwo olina omwagala nga muli bameka nga muli bameka n'amagezi weefula atamwagala baamu n'amagezi
Tuino kulia sente. Abo. Aya tuino moja mwezibe. Fegula. Nda simu agana nako. Tuino kuvera. Abo. Na uchimanya mwoto. Atenga na mawa mwimanya. Eh. Amu manya na ina mwenye nyola chumoto. Tuino tuina to chijia mwezibe. Gwecho chiveko. Yachimanyi chumoto sirulwe. Ani. Ye. Ngarwachini mugamba, zimugamba. Olubuto rafi wa vigini, ita ina duku watako, olubuto rafi. Atenga wa chita ruku watako, unga itata walu. Nengu no mkaka gamba vaa ugeni. Kambuze chivuzi. Nwasho soa kakanyako kubanyo. Uruwata buke nyo. Chito mkaka nyako. Ana ina mugamba po. Anto uzo kakanya ni hei ndaba mkodemi otomutasa. Kuchukulu ni mwanyi nizi ya zeta na ya kambu wala nasu kakati nze. Banja gala mkodemi. Kusawa mwaka kanyako. Mkodemi mwanyi vizivu. Mga ajira yete gula mkodemi. Elono ya. Kano kungamba. Nae vawa no. Kazi atavusi. Nenga doza kugira kuna mwanyi kumusiri samu. Mwanyi na ze ya tabu kana na gala one chisenge na mugali na mudiru na muka sukira usuka. Mkoda miwo? Na. Ya gambo kende. Na kuna alikanga mtuwe bie vizivu na wakua uwezi kwa mkazi. Ende mwja chibuzu. Mwache mkoda miwo. Hainza kutuza kumuganda we. Na ya. Nga dingo mkambo nyo. Kakati wafuruma. Wafuruma. Mwanyame tusibi ya angu. Angobye. Angobye nyezo. Kati. Nengamba yi. Mbana wato basi kade mnyomba. Nga hoge rakile vita sana. Nengamba. Njangala wete kileze wano. Ndaba bulonji. Rita. Asigala ye wanda maso gana. Ga mama. Uyo. Kati ogoita mkazi uo. Asigala ye wanda maso ga mama. Nga wakugobye. Mama yajini ya wali akuoleza kuntandikwa. Ateka talimu kusudia mwadawu. Nse mwana wangolava. Wetuwawe langa gana chitao. Chitao nga atena nga mmanyi. Nga tonda wakukadi wakunu. Ha? Ha? Atena chitao na inga msajja nga mamabu bulunji. Nga inzo kufanya jake nge wadane kwa sake wakanda siga danger. Azunga. Ajia azunga. Hey. Azunga minange mami. Nga nange nsindikeri. Ha? Kakati na ye mwana wange. Akasende weka wawo. Chitao nga yali mwavu. Nga nafa wavu. Nga dieno wavu. Mwana wange. Uwo ya gala kufuna future mazu. Chokoko. Lakua mama kubuli. Na atero na dina ye musiru. Na dina wa mubuli da. Ke ye musanja kwenja gala. Na wa mubuli ya mtuina. Kwata kubuli no. Mwana kwata kubuli. Omu gamba tude wana. Omu lawa de. Mwate ruringa veve nganga mgama mwate eviso muruzo. Mwate aina uliwa jio kusula Hasan inga asula wa. Nekwe mama ulaba chiji Hasan ya ina sula wani. Takati atena umkodo minna nyiributa alingo mtumba wa. Shagambe shintachi menchi gena maso. Kale mwane ina ulido mso mga pili njagara kumukuma. Nengamba na yono msajja. Nembileka. Nobivao. Nembivao ne mtuye ya nemala ne muzaza ne mugana ye msajja kwe na wino mkaga wala ko. Naga atoru utoruoli, atoru nga chiringa na chechi tamanyi. Bane na ya tatuleke, mwishintu wa shimanya shigena mamasa, atenga damu kuvewe ngevyo haba deshi. Atena heze sagara nchankala nye, tanchankala nye, tugoba diru ya sente, atena chechira ganti olichi mwagala nyo, roku bayo liya ina sente anchisatile emirimu. Zete chinyumiza. Kanu kikasela, kamusika mbwana, ama logwa mbintu vino loza, naba kone cha mjako. Unubwa uza mugabye. Mama bwagamba yeyo mungo beda te alinga dofe. Bibi bigambe bye nyo bakwereza. Tutegeza ne mama genja gala. Ya wagira abango be. Bino wabimanya ako ntibabikola munju. Na ya tasa ni azifuni. Sente za abi nazo. Na ya ate Donald. Sagala na yanta bwe. Mbongo wa. Atako tabudde chimwana kati bona ye babono batavukira. Mpogambi agenze na yogere ibigambo. Ngaringo wali kuchi. Ngaringo avude kumulamua. Ngaringe yetonda. Alaganti chiri ya chagala nyo. Echintu choro kubaya chipangi danze. Mbuchimu we mirimu. Na chima inti tuwori tumuba.
Kata wana ya ino okwewe ya munge njogera ya nafuzo we gambiwa. Amanyo shigena masu, amanyo olubuto lwe. Asike mubu sisa, asike mubu sisi. Jechina gwela, nga ya finye mori nga asigali deo. Alingana ya ata atategeda. Haba dishi. Na itu genda kuya sengi. Zinja kutu uomela. Hey! Na yeza wongo. Zenja chisata. Mwana angeza wongo. Kuva jechita andikida. Paka jechikoma, nja chiva satida. Ate tuja kuzifuna. Atenga mama ochalia. Nange byenjaga nange mbokade wange buno. Mbere ko ne wonse kitawanga ya mpisa mbibi. Wabimanya? Sabimanya nze. Ngato nzira mu. Ngato nzira mu. Obukambwe bo mukazi bwenu. Nabula bako kale bye bayugira ngane mama byo sabimanyanga. Obalabi? Obalabi ago go go mama okuluza takwagala nyo byakula. Nabi. Yebyo. Sokole mama emberazi. Yari ya kurembera ko no muwala. Mfacho muga akakana ko musajjo mwagale. Bana bo sibola bilira. Bantu. Nange njagala mbere ko mbirunji mu abanange benzadde mbe yagalire. Wasiki. Wazalanze kola ki? Kufuna. Era njagala kufuna. Ogenda. Ah, ogenda kufuna sente no bwana bwana. Ne mwana wange no bwongo. Nzoroza bwongo bwange bwa basiru. Nzendi mugezo na wabulani. Mwana. Chote kira. Hehehe. Choka mwana wange. Ndakweza alina. Mwama weta kiso mkambwe. Okuba kuseka. Heo na yeseka njene. Okuba kuwe weta. Hege weta. Waji. Na yenga. Nize. Hei. Hey, wabula mwana wange atonsinze ko kubanja ko sali bwente naye ate ngonsinze ko bandaga. Tuna. Wangise. Omukazi ono omuntu oti. Omukazi oyo mwanyi nazidala. Ngambo ono ono mama. Ono mama. Mama wo? Ati apa mama wo? Mama wange. Mama wange yatuzala. Mama wo? Zenerita. Akati tala wote kereza bulungi nyo wange. Ona ni muntu we sima mama mama ya zarao oyo siro nadi omulabi omulaye muntu be wachi mama yakubuza gwe nadi nge nante kateka kezo kuwala ni mwa mwana wange nadi wanjima nini le bintu byembadde njagala okukubuuza mu ebigenda mu maaso byonna obiraba mbiraba mama naye oyina nteekateeka ki ey'omu maaso akati nze nteekateeka gye nina yakwata bulungi mukoddomi wange kubeera nga mwoyawooya ku biriwo asobole okuba nga atulabirira. Anti kyoyina okumera kiriwo ekiti nti omuntu ono ebiriwo byonna obimanyi bya bulimba naye tuyina okukola ekintu ate ekisooka woli omulimu toyina tuyina okukola ekigenda maaso omwami ono n'omusikamu sente n'ofunawo bizinesi gye weeterawo kuba waliwo akaseera akagendo otu ng'ekituufu nga egwe otulabirira gw'obadde opulaninza otya. Obakajo ochayine echansi nene nyonyo jali okubo omulabe. Ilo tula na ine muwe. Oina gundi chi edako. Soko dewe chibuzi chumasina genda wako. Ebisere vyo mkoya litali yu. Ngatacha jata chavira wa vena mirimuze. Nama chilo oza mwitu. Mama chechimumbozi siza wako. Banga chiyo mazinga toje wako mkola bebe. Na kumeka zota chala kozi wa mana ngatozi wako. Tekitwala nnaku nyingi nnaku nga bbiri kusa kati akubala bidya kikwera tegeza wa olaba mani na zeyampita n'okumpita nangamba mama mpita nzije waka omukota kyabeerayo tebakyafuna buyamba bwewulira eno emboozi ekiki kyefananyirizamu kati nja kwogeramu ne mukyala wange tulabe eki kyetuzzaako. Kuba nze nkimanyi nti ekintu kyonna kikibaako n'entandikwa n'enkomerero. Kati nja kwogera naye. Mutabani wange Hassan ekintu nga yakitegedde bwati
omwe ya fena tuwa tusigadde mutayo atenga tuna chito mfunye. Katicho, sesiga zoko la katiko gira na ye mchala wange, tuja kuwa elatu kubuli za chechi na wachigendo kudu. Anti katulaba, nituwashi nkugamba kwenji, katiasa nikonimo kudu woge ni kudunji, ne mutesa. Si uyo talimu kumu uyo, uyo amugambi, ulinante kateka chezi kutuwezo tulabiliba, kubange banga ligena. Na atu kano kumugamba, nchia ino kuna wachimechi soroka, bakufune musenti. Uyo, kati chino nchugamba uluwa leo. Nchugamba chino, ata echo mkisa, ahuli nilamu. Ye togira, togira na hivu runji. Katiki kasera, oko iso mkisogo, tusikeyo sente, zitegelekeka. Ofuneko omulimu gwoko lantu guguno, ofuneko na nyumba jobela kontino, kube chitufu mtani wange, atola. Echi mwe gwen na njini lubuto. Atele mtutabie kwe kabutu debo nabite kwa kubawe nebida mumisana. Oinokola endege kama nange gena mumaso kuba fetuka na tukisela nga tutunulide gwe muntu omu njakola njakola za mwamanyi njakukola kwa mnaye muwala wange omumanyi embeera ze nzimanyi kati gwe bono dawo ne wega yali tujja kweka nga fenna kuviridde mwawo tujjo nte kijja kusoma wa mungolo omutabani wange agenze atenga nawo osigalidde watulede mu busobozo inabu chini naye da ya kutete nkanya ngomu sajia. Muruchie goru noruenda bawa romutiro. Yes, mama ndaba kubuza. Utani kadyo bala bidira. Chitufu ya mboza, ye mama ya mboza. Nangamba, diri natandiko bala bidira kubango mko ya litachala. Ngani? Kati nzenga mutabaniwe. Kati mboza se. Ona ngani, zi sadi mendiyo juride. Na katambio kalawe kata nsumu miti ngeo. Kati mboza chibuza. Na kumekazo mlanga tulinye kuhuwa. Bado kama mwende kateka zokula bidhe waka. Mali nako bidi kusatu watenga andi safari. Mbasiri wano kumpi. Jara wede gezeka na katambi. Eje mbuza mama jabuza mweyo. Elaganti abuza mutabaniwe baino mtu kwa abuza mwela. Sibite gira kuba. Wete gereze burunji. Kuba kakati muko. Tutandika chukula bidhe familia. Nganzo mami siri uo. Chiche siweleza. Mwani naze ya ngamba, umaze banga, wiki siobanga satu tocha weleza sente, tocha balabi dina mama na antumia na ngamba. Ya kutumia dingo sura maka, stupid. Mkoli mwengeri. Anzeno kubawo so, nalina vawa. Njaka leo gena mazimu na kuwarero. Nalina vawa, umasichasula o. Jiro, waloza kuna tapisanga kuwaka? Aa. Abera wu. Uranisha kusiri wale? Nida, onoruwa baze. Nange mba muzibuzi. Mba nzize kuchara. Mkende, mkombi tendani subite gira. Ono, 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 simu kondomi ono, simu tawani ono mkazi. Iyo nembo suto jiraba, uyo, amugamba. Chitegeza checho muko. Anti roi noto tenganya, wajo kila mwala wanga, singa kwa agala gwe, oyita inacha mwagala ka, tulu mwagala kwa wano, yuntu wabimanyi. Mtu ya doti kwa mundange jena ulisi mwagala kwa kato. Negu wako kwa yadaro kubaku ntubo yomuti magu. Kati woto msike mungu angu. Osu ubi dono msika mudi. Nja kutete nkanyango msajja nda venga embele tereza. Uyo omu waka nze mkule kete zinjaga loge ndo utuple na ye. Uja kumbuli ye china kizeko. Mama tuja kubira na ye. Tupango vula mbutula hivyo tunavutanguza. Awo nungu angu mkuje vula nje mbutula. Kakati, zekanjira ngeenda kenu, kati kujia kumbuli ya cheche, nchina diri lanti, mama wafideyo chino, wafideyo chino, kujia kumbuli. Mama na ye, nini irana ya jakuwa kubuli, jakuwa tugenda kogira na ye, na ya jakuwa kubuli. Kale mama, ngonu huo omburi. Imamu. Ah, zibimu uyo, amugama ino barabidida, ino bajamaka. Ba, waina mute kateka za kupa. Mze kenjini ne, oh, no. Ne mama na mugamba, nginda kogira ne mukodomi wange. Ona di mkori mwenge, mkori mwenge, mkori mwenge, mkori mwenge, neda. Taina angeli jari mu. Ono, simu tamani woyo mkazi. Baku imba, baku. Baku. Ono, nginda muta busi. Baku li, baku li.
I'm going to go to the house. Wadde mulabe mulungi nnyo owa project owa program ya feno onakola leero mwebale nnyo abagirabye yeso kamuzirabye mwami Hasani aine misota munjuye mujala wa mugamba wote lwa mujawa kubo wote sirulwe kale katubirinde kunako lokusatu jebina gwera mama Jack Nyazara munju Ronald Hasani gwatwalaga mukwano gwe nnyo Nerita, Luna Guirawa, Oriake, Oju Devuan, you know, unfaithfulness, and you down. Biasa to Siwako, one of Rose Constructions, Nava Lifestyle Media, to call Edgar Cliff Sally, Nava Sigan de Baba Banch, Oxing, I'm Uriako. Very good to meet up.